Ampuliriza kwa msiza kwenyo, enajyo sinzira ukuliriza mando sochi na namuenda. Akatanyuza bili CBS FM, Radio Uganda, Radio Sabasaja Kabaka. Yaba vubu kabo mulembo mtibi. Dachi kaziri kuminemu, zimazo kita kusawa M. Yaka mgezi karero. Nze kalule, lameka kwa msako. Programu Kkiriza Oba Gaana kuholi mkutugwa mando so. Tuli kuchizimbe masengere, umwali rogu semba wa guru. Binji bibado kuitamuruna ku Robert Chagulanyi Center Bobby Wine. Agugumbu do mkulembeze guanga kwa ya gama nti habana nupu vamu ba obulu obusuka mkakade kalamba na mga nti mkulu butuba nga tuwakuba luachite wakiriza tudemo ukubala kalunga tu ya mbise bitongo levya vebweruwe guanga osolo kono nulobo obululu obwa bibwa iya abafe luachi abakachiko kebio kulonda abakuvira kukubibwa kalulu luachite wagoba bagobe atino bongera bongezi chisanja mumbereyo nebila labinji ebibaddewo wano mu ggwanga ate buliwe ggwanga era bingi bibaddeyo eyaliko mukulembeze ggwanga erya America Donald Trump asimatuse okuttibwa ngaliko golf Trump golf course international Trump golf course mu bitundu bya Florida okulirana makaga gali mu bitundu ebyo yabadde agenze kusanya mu kagofu ne mikwano gye n'abantu be omusajja kigambibwa nti abadde yekwese mu muddo mu mukibangiriza kino mubazanyira golf aba secret service oba basirikale bamukuma ne bamulengera nga kutte mundu omusajja ono ategereke senti ye Ryan Wesley Ruthi nga kutte mundu agudde cover mu muddo nga abaza bubaza Donald Trump era bo bateba secret service kwe kumwanganga ne bafukirira amasasi naduka na ingire motoke baddewo babadde bamuddusa bwe bateba secret service ne basalako era ne bamufuna. Trump ali mu mbeera nnungi. Kyna gikula tigoogwe mulundi ogwokubiri nga bamwegezaamu okumumiza omusu n'olulala yali Pennsylvania gye bamukubira essasi neriyita ku kutu nerirekako ekiwundu. N'olwekyo abakulembeze ku mitendo egy'enjawulo bafulumiza obubaka omuli President Joe Biden omumyuka we avuganye ne Trump Harris Kamara oba Kamala Harris nena aweereza obubaka bonanga bebaza Katonda uruo kukumo bula mba Trump. Trump agame iti wadenga ba mwegezaamu, tagenda kupowa. Tajia kusamu kono, halino kusigala mkuluwani lido wengkanya mu Amerika, halino kufuganya kuntebya wa president. Norwecho mbeda buwetu weri, nenga Ryan, agambi wanti abadde ageza kukumu mizomu komusu, abasirikale bamulina, bamukunya, okumujamu, ebigambo byonna. Nina meya wanasa na municipality, na kazi Regina Bachite, tulamuseko. Natoyanza nyola meka. Saba onzikirize soko kwebaza Katonda olw'ekirabo ekyobulamu. Yana okwebaza beno okukkirizanga ninjanjogerako eri abantu bange ab'ennansana. Erinnya Regina Bachite Nakazi. Era njagala kusasira nnyo abafiiriddwa kitalo nnyo nga twafiiriddwa mukulu ya Besi Kalungi abamusabidde olwaleero. Era nga agenda okuzesalirwa obulenzi tubasaasidde nnyo abadde w'amaanyi nnyo mu kkanisa emaganjo n'abala bonna abafunye ebizibu ate n'abafunye ebirungi tuyozaayoza abagole bwe baagasa eggulu ennabitalo Archbishop Nunsio yabaddeyo n'abala bonna abadde ku mikolo egyo ate era n'okwebaza abavubuka bonna aba Youth Climate Fund abasimbye emiti tubebaza okumalawo ekyeya. Okay. N'okulaba n'okusaasira embeera ya bukyakyusa RDC embeera y'okutta abantu yeeyongedde ematuga obaseewo omuwala wiki yewedde yadava kutunda kachapati then n'ejinja kalooli awo yali omwami era bamujja bamukubira bamuziise era luno gubakubye eggulo naye bamujjemu amannyo so kyanjo kitweraliikiriza nti bakakyusa RDC ono ge baleese alabika naye nansana abenga afayo kubanga tewali tulo shantu bafa pozi bamuje Shafiki bamutute nayo ne gwatide Charles Rwanga se tunala bwa kuma butebenkevu mu kitonda abantu basula tebebase. Okay yeah. Nina nansana lwachi wakavuyo nyo ever kaba kavuyo babi batemu bichi lwachi wakavuyo nyo anti nansana yinzo kubata wakavuyo naye na abantu banji zina ine mitwala 3 mukaga rudi kanti mitwala abantu mitwala 8 alinanye Kampala abantu bonna basiba mu Kampala nga bakola bamaleje Kampala atenga baje Nansana kati Nansana nyizo kubye kironsozo bukadde nga busatu
atenga abasula mu Kampala tebali mu so population yayo na yeleto buchi okay nokutwala advantage mu mbere ibirawenga tugezaako kulaba anti ebamwe emirembe twasemba kuogera mu walingo ganyi kasasiro we Kampala noga anti wange temumuleta tugamba omwana na nabatia atamanyi tumulirano gocha biri bakuru neba wanjaga bakite nolemera ko mutebina kkiriza owakira anti twagula yo babiri no sigalango simbi na kakongo okukola kutya okukola kutya Nusimba na kakongo ntiweta kakasasiru wa KCCA. Ajeyo. Baliru anu hao. Na yeka kati. Gwariyo ya gale vizu. Atebo fune chizigwe chibade chiteza. Atuo chize nansana. Inansa njimwari mleta ye teribantu. Biakasera. Biali biakasera. Ogendo kui wa mzizi za bantu. Habali wa. Yes. Wagula nzizi. Waliwe nzizi hao. Itafo tuja inda. By the emo eno Greater Kampala ya kula environment. Ya kula assessment. Chibaita EIA. Iranga tuche alimukulinda tuwajitekako 15 million. Babenga batu wako. Bana fwe tisora kumaraga yu wawo. Tetugenda kuyu wawo. Nefe tugenda kuzimbe dongo selezo. So tuwajitwe unya. Ingeri jebali bagaro kuleto obuzibu. Kwa wali watu wafaningo obuzibu jechitezi. Ateba bulete mubantu. Awo na ula abantu bebaliwo. So chali chichamu nyo kumaraga ganti. Fete tuina disposal. Fete wakala kuzimba chetuita. Dongo selezo treatment plant. Iranga government waji options. Kwa ne eka ze mwali mugamba abiri ntono nyo kusite kanso zelina. Chachi checha ajigano kutwale dundu. Dundu bagana. Abatuzi be kumamu ugutaka. Kakate wange yeteri bantu. Na yoyela na yoyela na wabatu labelu sila ne bagana. Kanso yoyo yakkiriza. Newe kandaga na ufuruma. Era na ojema. Anti kanso sibu chase anti chibachitovu. Wabela u implications. Gwomuntu nga bakulonze. Bali abantu bayogera babanga bana bato. Baturo nda tuje tubateseze. Wimi yota mkanso noga abantu wechitezi wa mazo kufa. Gwe noga anti kani. Bali teka sasa ba miwe mevu. Ngati jovane mevu. Chia ichichamu. Ulusi wabela o. Ebi isinganye mikono ngatomanyi. That was in Ella. Nesi maidu wachi mchia lamentinga. Kwanzi baina no kuneba za. Cabinet we are today about the 16 billion. Irando za wala bi balance. Hei balance. Hei. Bali mkulambula takakati. Hei. Kuna nye wabagula. Hei. Na inga bali gena akaunta bite. Takariba ina neka sanyi. Na doli ya lagawa. 50 I think acres. Yakasanji. Yes. Hey. Zali yona zo zalagawa. Kwanza zanga abili nze kumi. Okay. Malekenga kutunda bintu ateba gentu genda wa neiba. Hey. Kakati neiba mama. Gwe kasasiro budebu na umuyi wawa. Nze kasasiro of course botunuli ya mnema. Tulina bwebatu wa bwebawa wana abayula kasasiro wa private. Baine bitu nebaino kuyiwamu. Okay. Ebili gazetted. Either chitezio bajigala. Either ebera mkono. Obebera chi ebera nkumba kati nanga we namalo kuzimba echange kijja kuba open kubanga tuba tumazo okuita mitendere ejenja ulo mu budde buno kasasiro muyiwowa anti basigala bayo awali gazette derawe bayiwa ewa either batwala mkono ekutukiro oba enkumba chitegeza no wacha yirwa ku anti era je bayino kuwa kubanga bebali known. Okay. Yeah, atenze yangi I just doza ina bo compare nika Kampala by the way. Ina sa than 500 tons metric tons. Zina 156. Okay. Yeah. Hey, kakati site. Nenga tukola ne plans okulaba anti ngabe tugendo okubuilding edongo serezo nibana abe ba ngabe labi nabugabo nayo yagule ttaka. Nabo twaba kubiriza nabo basobola ogule ttaka era ne bayita process yemu. Wakati uginzo kwezi uganti uchali ndeche nansa na ne bana wa private side provider they can also buy land ito kula public private partnership. Okay. Kakati okuva luwa gule takalino gatu genda kuzimbe dongo serezo tugenda kuzimbe dongo serezo lia kasasiro nore rubo tupade tujabe tunyumizako nongambo ya gale yobu mbibu tano buwebuti yeah. Ozimbe dongo serezo lia kasasiro ogenda kuzijawa makubo chigo utadewo kuzifu na zivawa kakati betuwa mala oino okubasa kanyo yango sunula wala kwetuwa marugule take edio ba donors ba itaba ikle wagabi wobu yambi ba tunonya nitufuna bitiwa ita triple gear yemuku kubagabi wobu yambi abatumuli yabintu vya obutonde ni kasasiro then walone gear izedi yaba German. Okay. Ba tukida nansana ni ba tukida Kampala ni ba tukida mkono ni ba tukoya cheba ita designs ila design zezo fenane buzagwa fenane bazituwa. Okay. Ngabe Kampala Capital Authority bala ze dundu na oba ine zaabwe simayo wachazi na zizange nzidina na ye chirungi doshu nje tuina vena mwebili na nafe ya benansa na nafe ni watuwa design zafe na inga cost ya ina kuba 5 billion. Okay. Kakati sente ezo
nituba nga lishuna zifuna kuba zani bwe yafunuma bali bampise Brussels na yeba yithi ntano kila kamifocho kumpo bukade obabu alinga busatu buna kale mukaga osoro gendo ofuna senti yaga senti zaadu kwa hii soro genda nitufuna dona naja na soro okutuzi mbile dongo sorezezu jiru na yika techata ambula nini tusigaza design is a figure going forward chetu wako latuafuna yomu iklei mu iklei Ikle is an international organization. Okay. Wali wo focal person wa mwita po. Katina agamba nti they can singa tukwanele ko contribution. Baso wano genda maso. Kani tuba nga lule kubosho nti waite judina. Kachitu wa sazeo ilanga bulijochi manye nansana. Tuina sente za property tax. Property tax katiba kuze evaluation tusubira almost tuinzo funa billion kumpi nga msambu. Okay. Obamu nana. Kati target ya from next financial 25-26. Tuwaga tulabenga tu earmarking at least 1.5 billion tutandikeko. Okay. Why was I arguing? Ebisele wabatu tuwalako neguru. Si chipia nansana. Mm. Neguru na yedi mprocessi ya kuzima. Neba ajifuna sete mnipa ni union. Neba angabata niso kuzimbe dongo. So katiwe tuwaba buza nga tugenze yo benchmarking. Abo benchmarking ya tugenda koma huko ebaka. Ugino kwa cho benchmarking zewe tuwaga ende guru city. Chiyokomi yao nawe ngo uzimbe chikolachi. Oteke mkula. Weba linyo. Na yenga ali yeda tuwaga nane Tanzania. Ilaba tuweka musento gondo kula the same. Kati ebitu tamuzo gena ngo kula ebitu hebi unje vina yambe ibibuga. Tukuma watu inabitu ulako butuzi watu inabite kama mkula. Tawali sent. Sente tukenda zino nyakati oba sente tujaze oba sodo gula ku tractor. We can get this money. The 5 billion is sente nyinyi bana tusangayo. Eh. Hey, Government ni basangayo. Ewe nebe sobodi. Ose mikago. Onye kido ba ku nyonyi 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 nenga bachite. Omwana unaona. Ose mikago. Give with accountability. Kama mulu. Ayo office boba kasaba kwa government act iyo ne constitution wina kutula kuyi atewe tubira mbantu waga tugenda ku lobbying sente za government zimala kati watu genda kunonya sente ndala double by the njagalo ku echo kulabe kazo rese government abachati babira ngo priority yabwe na bavukati babira ngo priority yabwe ngababa wane nsimbi wa yerop you weapon ndala no ganti babira ngo priority yabwe kati odira mbodi zakale milioni 5 byompadde kubantu obukadde bwennina noga obukadde kale katugenya kati na I think like 800 million people kakati buno million 5 zigenda kola chimu bantu bennina abachala era kale mazi nyamanto nokaya nelimu kale zendoza chali badde kirungi na yendo za side time ngaz government eteke mu bintu katula batika mu sente PDM which is okay na yabantu bagala bintu byabulimi okay nkube etanso okutonya lete miti ya muogo leta abantu abagala okulunda oyinda inzo kulunda enkoko ayinzo okulunda embizi nebilala kugano biteka mu pool ever budget ya production mu bintu ebyo tebabiteka yokati sente zino ebaleta nebagamba nti katukwadde million emu kati omuntu omwadde million emu agenda alunde kale enkoko zinate zinakubika nga ne sente ziweddewo okay zendo za today yo kunkola je twakolanga tuteke because nebono kale amakubu malungi tugazimba ne security munji naye twetaga even gender so chenja kato wacha am I saying that into wesango ina gap kato ino gena norobinga mbaje mubantu kubanga bavubu kabo ba muwendo nyuna obeta ago kubawo na abachara ini okula bantu improving their livelihood neto jaku mara obu avu ngoita PDM kate maganjo nina bantu mtualo ngetano noja no gamba nti bako ze sako mubantu kumi obabili wa waka bantu basatu kato mtu etaimu jama langa alinda sent babela obongo babu sividao akakadde kajja ebanga niligwao ne batule nchike nansa na ne banywa soda ne bidala katugenda kumalako mu account baina che bakoze okay. Wala abantu obubongo genda no busiba bali na subi bali yao subi edyo lili jaddi oh amplitude oli commando so dachi kabiri mutano jagala kujukiza anti tabula properties limited company etunda mayumba ne takirie bya patenga bya bwana nyine bakanjulira bakwanjulira state yabwe ya Gande State okuva ku milioni 7 kutoka ku nkaga Bukalango milioni 2 kutoka kwa 25 Ruwunga milioni 15 kutoka kwa 18 Nkowe milioni 18 kutoka kwa 25 na Musera milioni 3 kutoka kwa na Chikandwa milioni 15 kutoka kwa 18 Bombo 15 kutoka kwa 17 Kitende 16 kutoka kwa 15 Amasanyalaze na Mazuwe 2 Ebei yeja musawo yo atenga ne kibanja mpola akirizwa gende nasana ku mastowa osobola kukwata ploti yo mu bwangu okumanya bisinga obakubire ku noti musavu noti emu luendana mu biri noti noti ne satu oba noti musavu noti emu noti tano nya mukaga nya ojja kumanya bisinga o gwafuido mudone kugano okufa wakola nsobi okufuiza bye wafuiza walina kukola kimu kufuna dagala ya Weedmaster
Widimansta ikatira muddo karubereru mbuguru senke kalanda lugo chicho nacho yagala okufuira kosa Widimansta. Widimansta ono talaba kumudo goneta kalajo na itakalunali jidabu edit ne wasigala ngomudo guweddeko ebimera nebi yagala bulungi. Agezise dokusuke miaka 15 jamaze kukatale jokera kuli wababu kola chemical industries abasangibwa mchipuga wano norecho beku ate ensonga zigenda kukutambulira bulungi nyo. Esimu bakubire ku noti munana noti noti bisatu lunana musatu noti munana noti noti bisatu lunana musatu. Widimaster ekyomuddo ojja kuba okinogedde eddagala ye yakakasibwa. MTN twagala nnyo abantu abali awamu abakolera awamu abasekimu emu kubinza okubayamba okwongera okubeera awamu yengeri gye mukozesaamu essimu zammwe nga mutambulira awamu. Bakuleetedde bando dakiika 13 ne data za gibi 15 namba nga musobola okuziwawanya abantu batano balambirira. Genda bugenzi mu ssimu yo gwaline mu MTN niga star 10 star 2 star 8 hash niga star 10 star 2 star 8 hash oboko sema MTN app osobola okwefunira bando yo mu bwangu obulamu bunyuma. Enkola n'obukwakkulizo bigobererwa. MTN erungamizibwa Uganda Communications Commission n'olwekyo gyekwate atanafuna laini ye MTN mukwano osemba funo mukutu ogutaliimu kasasa akasaala ogutaliimu kawawala network etabukabuka kombo ate kati agize tu ebyo MTN tebikola. Kale njagala kujjukiza nti mu abakyala government baletedde enteekateeka ey'okwekulaakulanya ensimbi za kwewola eza Trust Grow Women's Loans ensimbi zino ziri mu Finance Trust Bank. Genda mutabi ya Finance Trust Bank erikuli okumpi bagambe ndi mukyala natandika omulimu njagala kumpa ensimbi eza Trust Grow Women's Loan njagala kwewola. Bakuwa ensimbi okutuukira ddala ku bukadde 12,000 bazikuwa ku magoba atamatono gabitundu 10.5 ku buli 10 nga bazikukumala ebbanga lya myaka 2 n'otumbula bizinensi yo. Genda mutabi ya Finance Trust Bank erikuli okumpi bagambe njagala ensimbi zino. Oboku beku simwetali ya kusasulira, eri note, lunana, bisatu wa satu, bitano. Note, lunana, bisatu wa satu, bitano. Finance Trust Bank, erunga mizi wa banka ya Uganda nkuru. Ensimbi za wa customer, ziku mibu ya chitongo lecha Deposit Protection Fund of Uganda, okutuka kubukadde 10. Katumulemu katono, nkoma one meyo, nducha inebio kunyumi yako. Please, manduso kuhuli programu Kkiriza Oba Gaana. Zekalule, lame kandine meya wa Nansa na municipality. Emabega ko twali nawe wangunongo kaba nebanno kanchite kukaba aba government ezibitundu nti ensimbi zigenda mu government nezimala yibanga nga tezikomye okukola mirimu olusi nezidda atenga za bitundu nga teziwera mu mbeera bwetyo era wenyini n'otugamba nti zetaga zibere ku kyalo. Minister wa government ezibitundu Rafael Majezi yategeeza nti government cabinet ya salawo ensimbi zino tezikyayambuka zirekerawo okwambuka zijenga butelevu gye muli mukole emirimu byatekebwa mu nkola. Ebintu ebyosooka kufanya kwebaza honorable Nalima kuba ye minister wa shadow cabinet wa local government yaleta resolution ni nebaza parliament bonna tebeesalamu ne bagamba sente zikomewo kubanga olw'embeera nti ziriwaayo ne zitakola mirimu gye tulina kukola. Era mba nali ku radio mu nga nkyogerako minister Mathias Kasaija na ngamba kwa nali mugamba sente zange ze Nansa na ze manja na ngamba ebye Nansa na bibio olabire eri mu office bwezi tukeno mu Bank of Uganda tumanya onziva Nansa no bazivawa kati nze ninamu okutya nti we twali tuinteractinga ko n'abantu bava mu bitundu ebirala bo ne mubuza banene namwe mbona abona ngafe nga yaga nti zafe oduzi saba wiche jatu batu funye. Kaninja galo kumanya rasife government yetu bonya abonya. Kuboru wale ilo even sente za jula hizo na. Hizo zao gambi zetu jamu bantu. Teli cha akumye ucho. Kama nya tusente tuzitu wala mba PRN tusasura busasuzi it is digital now. Tocha kwa takash. Okay. Iranga echo chitukoze bubinyo. Okubanti sente za fete ziko mao. Kuwena zino ze mugambi za nani wage government zeja PSST ya terubiso montai mo releases za afrumie zengu dobeziti. Zibate zinatuka zibira yubu. Bala agamu mumpapula. Chewandi kwa chechiba chifurumi. Na yenge eri tedikali yu. Okay. So tuchiaka wumi bunji nyo. Iranga njagalo kutegeza nti sentezo ilaka tetuna funo kuva July. Tuina kuba wansali saluba tugentu sibe tapu. Tapu iza. Ante jidye ziva. Hey. Nze mtela kwenye ngamba abantu. Balwe venivo nawe bajia temubawo musolo.
Yes, kubanga watiba. No James. Account asimba mbamba uli achitu account abite te wali kwa mtu ayagala amenga sentence zigenze ngotani sabyo inokola. Kati first quarter ine weddeko. Yatanika July. Yatanika July uga September. Twali bade tukoze olide twaina waka plan okole ebintu mu first quarter. Tetu bikoze. Kote no twali wadine chuko. Ninga ate sente tuzige na zige na back of Uganda tuzibawa. Okay. So bwezigwe tuni anti up to now twaiche tukola. Mayor, you can't move. There's no impressed. I'm a foot at Wega Ida Wega Idizi because I said again that Kuto Wega Ida Sebo Sebo. So cutting a sentence of Fuizidi. Bacha Zina. Bacha Zina. Gatema Yakens is executive Evangia Council. So, Esimu ya minister Rafael Majezi to Jirina. Wanji? Esimu ya minister Rafael Majezi to Jirina. Injirina. Bomukubira Kagambachi. Kaka neera era namu ya laja no ya ya chiraja nako yatuke sana inga umanyifu because he's a minister under the ruling government. Okay, na yeye ali support ya supportinga sente za fezi je butere bila many occasions abadde achogera ko na yole wa finance touch kola. Okay, ni tutamanya zididida waze tubawa singa bakola chiri cheba kubaza eza government fine zawe na yeye nzange zivudde mu bantu ni mutazimpa katanze last year about 8.1 billion. That's a lot of money katinzo kwa ina mungena mbilioni ngabidi. Okay. People are paying property tax, basa sula, but tetu ina sense of kola milim. Okay. Abakuru bawuliriza. Waliwo enteekateeka ya Greater Kampala Metropolitan Area, eyenkulaakulana, era nansana, gw'omu ku bafunyemu municipality eziri mu kitundu kino Gatako District ye Mukono, Mpigi, ne Wakiso, era ne Kampala. Nansana bagenda kukuwa obukadde bwa dola, amakumi ana mu mwenda mu nteekateeka eno bw'ogatta zonna awamu. Waluwe za African Development Bank and zisialuwe ntono ezifude mwaraudi banka nendala oino obukade wa dola makumi ya na mwenda boza msirinji zao na webumbi inga chikumi chinana mbusatu nezi guamu zona wamu ezi gendo kuje uo eze banga nae buwebaba deba tuongozi nte katekeno mchida municipality meya sakura viyo ni ngama anti muna nupu ono anaba ati anga atente katika zija kuweleza bantube kutumbula ngudo botale kola miala tewa badiyo meka timade sagado sabu waze ilie muntu wa uliriza muntu wa inzo kolo wazanti bilioni zinozo na baba deba zilon chinganga zeziri bari njagalo mbuli exacti zaba desente meka nansa na zegendo kufuna kubanga zinozo yo gede nyingi ebibalo Kampala inevi ayo Mukono inevi ayo Wakiso inevi ayo Kireri inevi ayo nga kugwe nansa na konsimbi eze uruwe zaaroni nansa negenda kufuna obukadde bwa dola makumi anambu satu mwe mitwalo kumi waliwo grants zibuli buminga na munana obwavaayo grants zajira ku train zili ebiri nga nasa negenda kufuna ko obukadde bwa dola busatu mwe mitwalo makumi asatu waliwo zigenda kuva African Development Bank obukadde busatu mwe mitwalo 15 mwe 12 muno bwa dola awamu mugatte project yonna bwe bukadde makumi anamu mwenda mwe mitwalo 5 mwe 5 mwenko mibiri mubina eza dole zigenda kuja munasa na municipality. Okay. Ye project ya tongozeddwa. Okay, kakacho ukisoma kirala ne kiriya ibintu bibiri mu 5 years. Kati financial ile wedde bampa sente zona zali bampa milioni zali nana. Era lero babadde bazo kulaba twazi sasanya tutya. Okay. Kakati mu budget ya 2024-2025 twina ko bilioni ya 2 mu 3. Okay. Kubanze njagala kubala cheni na bidi nambi ulide. Ebisubizo bichaja. Kakati chonga inti sage nda kutongoza. Okutongoza achi. Okukule ngudo. Vice President yaliyo Jessica Rupo. Kuruwa mkulembeze gwanga. Bali, kuwakati ebintu bino sentence no jetufude mabega yona. Ila uja ku government inge complaininga. Wawe baita operational costs. Mwikasede bafunanga bagala accountability nga bateka wako kukola. Kwanza uruwalero. Ebyo byo geddeko byonna tuze tutula mu nkiiko era tubeera ku mawulire twajja ku city council byonna byonna president n'alonchinga lwe baali ekira olwaleero nze abantu bajja kumbuza owe nansa n'ayagala kumanya otandika ddi kubanga kyemmanyi enkola ekiriwo kati bateekayo balanga abantu ne basaba kati njagala kumanya nti bagudde bidizi wamazo ozigula ni contractor katumwado kumpa contractor nebo jencha nunganti meya ngenda kulonchinga unja kubanchi tegeira katibucha balonchinga bata andisewa balonchi nzempeu mboza buza nchedidem kwa kati abantu babuza bata andise ila nizoka present ya limi sled uluza soka angana abuza kuba meya. Okay. Abantu bagala gredanga zita ntibina atibana kufuna gula bidi zitebidi iwo
bye tulinda ani go bawadde yajisemu contractor then tubenga tulonchika kuwera bwe tuba tugendo chikola ala DC achikira president olusiba minister fena tubawo ne tukola launch ne tulekanga ebyuma bitandise naye katugenda nade ngenda kulonchi kulonchinga chisincia kati abantu singamba gamba ki kiwalu nchinze echi engudo esawe kati nze cheninda njagala nga amaze okungata ono ono yajisemu okulonchinga kwa lunaku luno olunja kubera available kubanga nze head one entity era yenana jana aba invited njja kuba willing okuberawo kubanja okay. Kubanda okinga mchiru naye byogganti bagenda ku people are tired njala kubulira abantu bakoye mfufu bakoye baga manga ebintu ebyo ndi ate tugenda wano tujja tujje bye bitajja bamara okusaininga consents ne bawaye takali yo nabya gwadane bayita World Bank bina kutwala abazungu abantu batukoye nokuyitayo buli kasane muimirira katale buli kasane muimirira abazungu bintu byo bemeka simanyirwa yitovuwe njagala kino ndi babuza ne bajja a lot of ebintu binji nye bibaddewo before the real start tutanika project nga sente to spend in the maker manya sente zo newole umwana omusu wagenda zisasula si sente za seven sente newole kema denjaga na choba ntuba chuhulide okay yeah, siza president siza president siza mwe wa msolo za eh newole zigeno kusasulu mwe wa msolo webali nyo kati abali jia they have to pay na hiche checha project yondo za nunji matabuta kali bambi kati umanyimu ayaga denyo chisoso wazadu wako zeko milo mbulichimua yogeda kumaanze nansana ina kilomita lukumi mbisatu eze taka okay. Kakati tu wakakola kwa just 16% ukutama kinga kati wogata kwa kilomita zonze tugendo kola zidi nganga lese like 45 tuja kwa tugenze nga mu 61 okay. Kati woja unokiza julete nga nyonti musanyu senyo chicheta agisa chinene nyo kuteka sente mungudo na dala engudo zinezimala kwa traffic jam na dala engudo zinezidi mubendo bendo lya Buganda ntibwenve nansana ngata wachiso okay. Nengata mpiji nengata mitiana government singeko lechintu echo ejja kubego bye jam wadi yakola northern bypass netu etaga mu mani sasa gara mubere excited mugayinti era sente zaze mubere nga mwogerya kwa echo chokanga aliwo nebirala okay. 61 kilometers out 1,300 obuchaba teka mu municipality ate chiyambye no Greater Kampala kujja twaitu kulanga 1 kilometer okay yeah lugendo tutandika ne chigere chimu na yeye datu itaka na yeye ino kunonya wawo just sente kwa sente za fezikola affirmative action na wangawa saidi ya weyagamba ya gamba sente ze nansa na tetumanya anti zizo okay. Ziko le minimu wona so batu facilitating nga nafiso wala bantu wafokusanyu kanga bayita walonji bantu baku baba bemurugu nyabuli jonti sente zija tolu sine wala tene zibibwa nezita kula bulonji mirimu na chi mwe abanabia fuzi mugamba eyes on hands off mugenda kukaka samuti anti ensimbi zino zikoze emile momo botofu wazo kubange bife nasa na gwe supervisor mkuru kati chane jena sinza ukutia ntiba koze simani consolidated approach wa menti kubanze bala bie mbidio ni abidi mesa tuziba sente nyingi nyo ne bagenda baga tiriza nze approach wa metisaji la bie mnyo werufu kubana ayo bala angide walala okay. Kati uruwa lero nga komitia yange sinze nji ina kubu inza omuntu sigwo mulese contractor sigwo mwadomo sigwo mulese sima ibe tugenda chiko lantu waba naba tuuliriza waba jia kuwa paying allegiance ababa wade chi ababa wade na ino solo fwa ino gamba contractor kwenye mbura kalistinga takose ABCD wetugendo kumonitoring nga tukola di commandations kati njalo kubuza mungeri enu wana tuuliriza bati yanga tesefe tuba wade contract atenga waka ziri ya santo nansana so which alibade inu yate tuwa tukola monitoring ni tukola di commandation ni yate my fear anti abantu wetu tawa contract wana atu uliriza wajia kuwa uliza ndoza above kubanga obude buchari chumucha solo chisotinga ni inga chagenze masu wa mazo kubati ama lo kuita antipa bagabi contract bazigabi so chetu wala government singe uliriza shade waka wanaba kolebua odu widu kubawa weda wa sente zulaba anti baginasi wa miaka etano wawa weda chitagenze bulunji bajia kubaba batu tababe kwa sa febe bale mesa you can't proceed baga mba mwako la wubi nansana okay. Nyinga temuwa ina mwapa hand wabula tuwa genda kubenchmarki inge yembalala guru na walala ni batu kwa inge jiba deba kwa nyinga wafana nganyo mpini mentisi nito temuna katisema ina wachi usi midi ya jia ina usi midi na asiga ni bajia kwa World Bank na cho chetuma yu baba ichaba jia kuhusi midi biada accountability okay yeah. Ampliliza ulikumanduso njagala kujukiza antipana fe bana Uganda mbanjo lila sabuni agenda kukuleta kama mwenyu ku matama ono yagenda kukusanyusa nnyo sabuni yazo womutye guli derinyi nakuzino ye jama white washing bar soap atukuzengo ye nnyo
mwewevu mungalo, alinaka uwa karunji, atitagwirira mangu, jama, white washing bar soap, yesabuni ya singo bulunji, mayugani nsanji zino, atagula sente, zanse kubuse kubo, gira gira njine sabuni umulala, aliku katali. Ate sabuni gwalino kunaba, nota damukuloza kusabuni umulala, ilanzo bathing soap. Alimobike bie nja ulonga lanzo bubble blueberry, lanzo vanilla spoberry, lanzo ice cream menthol, nelanzo antibacterial. Sabuni wa jama washing bar soap, nelanzo bathing soap, asangibwa mu maduka ne supermarket zonna okwetole gwanga mugeze kutugenda kwejusa nolwecho genda muduka likuli okumpi supermarket likuli okumpi obogende mu kikubo banafa ba chapa enterprises ensonga bazikoze ko nyo gwesaba jama ne lanzo obulamu ogenda kulabanga bunyuma Ryan Air Cargo bakugu mukutike migugu okuve China bajikutikira kuva China taki ne Dubai eja group agency kinomu nga bakoze nyonyi okutuka Uganda bakugulize ebintu okuva mu katale bakunonyeza katale ke bintu byagalo okugula bakutambuza okuva ku kisawe okutuka ku hoteli n'okuva ku hoteli okutuka ku kisawe okonga ku soko kutambuza mbutalo bw'enjawulo bakufuna invitation letter era basobola okukuguliza tiketi balina n'aba kuvonera oluchaina ng'ogenze mu katale bawereza sente eriyo yagala okugula ke bintu ekyo nno bakikola ku bwereere kati n'ogwo musubuzi beyune onyumira empereza yabwe tasangika basangibwa ku BBC building room N12 opposite Bank of Africa Nabugabo Street esimu eri noti musanvu nya noti 15523 obana uti musanvu mukaga 2 lusanvu 99 lunana 85 katumule mbwe tuti wachaliwe nsonga nga 2 zenjagala tunyweze kone meya nga nkomyewo ampulirize mandu sokulida chika sigadde mwenda tuingire musawa 2 ezekiro chalero usawu yoku bili tugenda kugena nsonga za byabusubuzi era abakuru basutuse dawano nenga chali ne meya waliwo kinebuza muli kubanga abakulembeze mu muyambako enteekateeka za government ziri okutambula obulungi. Botunulira enteekateeka eyabonna basome. UPE ne USE, government buli tamu ku baana ba primary buli mwaka. Buli mwana wa primary musasulira emitwalo ebiri ebiri okumala omwaka mulamba. Boyawuzaamu mu tamu esatu ekitegeeza buli mwana aweebwa siringa kakaaga mu bisatu. Mu tamu enamba buli mwana mutwe siringi kakaaga mu bisatu. Boya uzamwa onogena ngulaba zabafuna buli mwezi. Bwetudda kubana bali ko bulemu government basasulira mitwali 212 omwaka mulamba abaana aba primary. Bwetugenda ku secondary abaana bali ku mutendo gwa olevo bobuli tamu au chida kutamu. Ndi tamu government omwana musasulira mitwali 5 mukanana mbisatu. Ata abaana ba elevo senior 5 ne 6 buli tamu government masomero ga USE ne basasulira mitwali 9. Ensimbi zino ntono bogeragera nyanga embera y'ensibu eri mu kacokano ni abaffe abakulembeze muyamba muti amasomero gano okutambuza emirimu wakati mu bbula ly'ensimbi ya okusooka nze kyombadde nkyogera lunye ddala mu primary kati bweyogera akakogo lyalowooza sente nyingi ne bwogabanyamu ze singi nkaaga mu mukaaga pa ddee Mwana ino okulyako musasuleka sikali musasuleka masanyalaze era ebiseere bonneewunya ala disom pya bwe yajjanga yagala kwata bantu tikagenda kusiba basomesa bange sincere bwo njagala okwata singi nkaga mu mukaga zo baze mmekezo bwo zivungisiza teziweza 10 buli runako teziweza kubanga apart from that watu itako konga baga bali bagala kuleta mata galatoba watu yako workshop nti amasoko gataniko kusasula latu wa singi rusambu kakati ompadde singi nkaga mu mukaga katugama nti nto mwana jokunywa amatagala galato kati okongera kwecho nti abantu ba wano bwetuba gamba ebintu nga ebitambula mu gwanga balowoze ebintu sibiki tobolu state tubate tuina evidence nti government eyagala kumala mu bantu manyi uvunanje bawo muzadde okuzaala omwana oyino muwerera era fenna twali mu UPE era nga fitwa twakola tingaba kulembeze twagamba eizo muzadde oyinza okuleta ekijanjaalo oboleta nku oboleta kasoli abatasobola katingeye busukuma asobola PTA saune government kakati at least term lete mitwali 3 ne kitundu obalete mitwali ena basobola omwana wo kubanti asobola okumongera ko kuliye kye misana nokulaba anti basobola okufuna kasikali
baino kubana amazi kwa na amazi langote tuga sasura baino kusasura amasanyalaze fie njiri feje tutambuza mubantu kwate ene wafetu sobra mitwale satu wena naibu gende ushenje tuwa benchmarkinga boba sasura mitwale abini no genda gulabana banyu wa mata mogaji PUSE ewawe okay. Katiba gendo kujano msimanyi Gayaza sensi chisubi simanyi na magunga abana bava wano wa muyupi itasaula gena msomeredi katiba abantu wata niso kubirudinga abantu babwe bata bozo wazaba gendo kubira unga boba aso manga bana abafe tibasaula gena msomeronga ago ule mbeira jetulina sofa wetu tukubizaba zade bakole chisoboka okulaba ntibateka yu sente zeche misano kujango kulimba abantu nte mintu byabwerere bonge wayi basobola kunonya sente kati omuntu watagende kola kuwera mwana we kati omusubira kolachi okay irafwe bitukola yeah. So buli omu yebereremu yebereremu ngabana be basoma kwa mwana agenda kuba uwo agenda kuba wa Museveni baka bensimbi tebalina ensimbi batuja kusala magezi kwa boto sala magezi ya gamanti kati agenda nakusamu obongo to ina kusasula choka boto sasula mwana wafa kati ani agenda muwerera ogenda okay. Kuzala bana batasomye tuliwera ne banansi tuya ne badoki takwa mwana bajja kutuka yeba kenga bwatuka mu class tasola competing ana basoma obulamu a health body works in a health man wants in a health okay. Body sonze fetuwa kubiriza abantu banonye sente bave ku byobufuzi abambaga manti buli mwana ajja no mukisa gwe mutonzi wa fair salao ebyo te bichi alwane tubagamba tujja kugwa tulina okusomesa abana de cho ino kuwo mwana wo munsi kusoma nebo abatambuza kigere na inga agena na asoma okay. Uba, ni by the UP inze njagara kwa abana wafabata sobola bagenda yu kwa hiyo usente butona yetu kubiliza abazada masomero gafegani naba qualified teachers dwa kwa tulina batono katinganze mnansa na nina average abasomesa batano sobola kufuna abasomesa msambu kwa government tenina bakumpa tenina senti sobola abasomesa balala okay. Na ya bantu basomesa abana is the chetugenda chetugenda okubera kwa kubanga the government lewe nechuke ya president Museveni okubera ingi okubera minister okuwa kubeira doki togenda kubanga wasoma okay. So tuino kubanga wetuno betuchusa government inga tena abana wibasoma otherwise wotosome kwe familia genda kugwao okay. Na ye karikati abana bazeyo uluna kurwalero kusomero government echa kutensimbi zineza capitation grant waluo emivu ya jiba denga msistim yoku wandisa abana basomera umasomera gomonga basomesa bega tena batulibi indigiriza ni baga tamu omuendo omunene ni babiranga waliwa abana abempe wabanji dansi mbiziri mbubumbi ezibadde zibibwa kati government ekyasibye ensimbi zino okuzita bache kenenya nkala z'abayizi abatufu abali mu masomero gano naye ekibuzo kiri nti olaba aba private bakaba nti abaana bazeyo ku masomero nga batutte bitundu naye ate kati aga government gye batanaba kutawadde siringi embere egenda kubetya naye zoje ziri bache badde kyekwaso kwanza no byongamba bakutte capitation grant buli kasera bajja ne bako ne bali new waringa ne bagenda ne ndabagenda masomero bava means of education ne bagenda ne tracking numbers enrollment buli dachika era badiyo bagenti ebintu babiweereza dda ne government ebintu nze ndoza nga wena gente sente za quota teziliyo byo nabye kuwaso Wawe bala zenti no nzinyagala bampeko evidence bana janze nakundaga ndi meye somero no lidi bwerit ate buli kasera bachikola kati buzibu bwavudde obuzibu government echanu nyawe ne just sent na yenga bilibe bagamba buli kasera babikola ebyo si bana bampeo no empeo buli kadachi kakati ani akole empeo nze buli kasera bajjao bampa ako memo baze tugenze jindi bavuza amafuta baba bakolachi dures kam kuba meya buli echija mu municipality okimanya ngabwe nagambye no first quarter sente tedi kato zisubiro tyo kubate mba private kuba sente abantu zebafuna ziva febamwa tusasura baga government we releasing a sente nga zigenda mu saturation okay. Kato bwavu obuliwo ne ratu abasawe dokutwala abana mu private tubebaza nenga obuzibu obuliwo sente government na bakuta sente mu saturation nze nyagala bandage evidence ntiba nilole somere lyako dali bwerit ngatana genda kuogera ku air oba abantu baweza de bintu ngabe bakugambi kati bilili dawo bajane computers bagenda ku masomero riza zifurumira there and then ebiba byekwaso hey. Yeah bichali mu process sente teziliyo tebana chusa dola kale edachika tusigaza no tuingira sawa bili ze kitu cha lero muri awu muwo minga mugenda mu kibuga wa Kiso City emitendera gichuka buli kasera wa Kiso City mugenda mu Kiso City kama 2025 2026 ngalumu July omwaka ogujja wa Kiso City ekyokusooka idea yaliwo governor yali ajogera ke miaka ejiise kati olwaleero botunulira ebbanga li bamaze nga tunafuna city there are so many events ezizeewo kati bamaze okukola census
Okay. Kwa kuzi sensa se ya bagani tu bagenda kola. Site bagenda jibala bati. Ya kuwa wanzibanda funi. Na ini mtuwala satu mkakati ina chinana. Chita inzo kwa inabili metakati ina nkaga. Ngatete kare site jiga ime ilangana haba ntwe mituwalo kumi. Mituwala tano. Mituwala. Bala ganti tauni kanso mituwali vili chitundu. Municipalio ino kubangu linaba ntwe basuke mituwalo kumi. Ayagalo kukula siti ulino kubana ntwe basuka. Emitwala makumi ata. Kakati wale mitwala botuni ya wachise nambe kati abantu wabali mkatu wede nange ndi above. Fena fena tuli above. Kati votani koganto leta siti. Ngateba agamba sita jetu ina mkonsushen yeri mu Kampala. Inozo nenda la the city is itali within the edili kodani by the consist Kampala. Wei ina division 10. Okay. Kazi ino division enda parliament ya gambe teku wane division 2. Kati wabu wogenda kusala mu wachiso site. Division, nansa na wali munene. Chira wali. Machi ndiye wali tuina town councils sika kodyo ka kutandika bayinenge jiba bagenda chikola batia nzemba densaba temuli involved abakulembezi kati nechi la banya nansa nabo bado okola engudo za kola singabo ogambye ngatuongerako nga nechi le kola na wala kati bana kola decentralization okay bya bwegendo kubera bwa malo baga dagata nga ene kasanga te bade kola kakola state asobola kakola kati mu service delivery abantu bagenda kuba affected mu Wachiso district. Echo kubinze walo je natambu debagala walo abantu kati walo bagala kusala kwa bantu bafe. Nze mpade ne principal assistant anukira kanga ya kulile vyo msolo. Kati bafunya abantu wa revenue simanyi assistant. Si bagala okuli kurutinga bajiba tuwale bifo. Abantu wafu abamunu. Babe redu idanda anti baba saleko. Those are some of the issues. Necho kubili. Nechilala. Consultation. Nisiteke hoda nga obwakabaka noba ino bubuza. Ogenda kola kwa ya dagambu ina status yenja ulo. Ulaba gamba Kampala ya ina special status ni Kampala ifuka Kampala Capital Authority ni baji jam Buganda ni sigala yoka. So wali webi ntubinji luwachi ba papa nzemba densa baba deyo tubenga tukola consultations bakole boundary marking oba tuja ne status yenja ulo ebile recommended member parliament ba involved kwa wali jiba wa site botunila Masaka botunila omusoro gwefu na edimu 1 billion is nasa municipality edimu 8 okay. Botunila guru edimu kumpi milioni ingalu naana. Kati nebo tuka na abu wa site, kabe wa tanuka kebaga mfuka ba director, just it, sa site ini talking, nga baga lusa nyusaba dona, na inga wa site chikola. Sonze mba densa wa teba papa, wajitu baka saiji aleke kutu ule liasa leo, baso keba je wansi ba imbabu, zeba stake holders. Okay, choge nti katitugeze muzine ngudo za road bank, nasa nefunyo mutemwa guayo, chirefunyo mutemwa guayo, machi nisaba gabe funyo guayo, ne Wachiso nefunyo guayo. Ntikati wachina janga city. Ngaba gamba. Baba labira wa munga Kampala. Bwefu ni dewa munga development nje bagala okoma utu iranda development. Wanomusento. Wachiso. Kuliko gwe nalina wanonga yali na chirewozo. Naga nti okugujula Wachiso. Omujemu ntebe. Nti ntebe city. Wachiso city. Ate Kampala itulodua Wachiso. Ngayega manti Kampala Metropolitan. Yena ya andibade city emu. Nti yo Kampala city. Obachibuga chabi ya Kampala jijeko. Yonani yetu ulula. Ngama anti Kampala na gazizi vwa. Anti Kampala so na mugazi yanga ba mkonsuli baga matali mbuganda. Kalono mugazi yote. Ali mbuganda te ba mstu. Haa ba ita Kampala. Ede ina authority ya ayo. Ba mstu ne ba mtu wale wadu wa Buganda. Mubigambo ba chikola. Enu Buganda. Katipota niko be kukutiliza kongo ugambe echo. Haa ili relationship edi dotted. Fituli Kampala kati wano tetuli mbuganda wano. Anti mbaga konsuli ni wegambe teke. Kana wogenda mkoti. Ono Buganda. Legal binding. Fetu chimanyi na yebo mbi. Mbi wandi kubi ya wibaya gala bachifule batu. Bepe regesa. Eno Buganda. So letu wakala kuingi laka tulika konga tulaba. Okay. Yeah. Meya njagala tumalirize. Nechi gambe chisemba yon kusibule. Ya kusoka njagala kweba zaade vampliriza. Irano kweba zanyaba avanti bangabe nansa na avalonzi. Evali kusoko sasurum solo. Na nebye bakoze byonna byonna tutambulira wamu so twongera kusaba obumu obwo tutambulire wamu n'okwebaza nnyo okubiza nnyo abavubuka twogere bitono ate babenga bakola nnyo n'okwebaza nnyo tusumira mwami bakiteeka n'abaana baffe n'abantu bonna be tutambula nabo mu ntambuza y'emirimu tubebaza era tubategeeza nti akalulu ye tuli eranze ndi kubwa mayor as always bidi abiri mukaga kubaluti kuoli njateri nawe tova ku maini. Kumaini what? Maini road. Anti nindolibu avako wana. Hey. Tutoke na fetu pange. Na oli okupange. Ato inzo kweji yako cream. Kati anana na mtu wala. Hey. Muli muba cream. Okay. Mbala kuna ika wate watayogeda. Tuino kwa bantu wabu ugeda. Mitubinji vijia betuera likirida. Parliament. Simanyi iba member parliament. Iba genda kusimi kulonda president. Zemba densa wecho techijia kola. Tufuje mu bantu. Ufunaka luluko.
umanye nti ina yoto oleteba ateba meba ateba mepani ateba londe so tukuya meba tukwela kale parliament bambi egezeko kulaba nti abantu babulira jangu mubalo tina ulida nti bakulonze so hivyo na fear ze tulina na yetu manye nti abantu bali na fear ni katonda atambula na fear okay. Tusonyi wagane tuagalane adeso bolo kwesa anganga tutambula bunji mweba lenyabe nansa naba tekniko tukwela bunji town clerk tubeba zaira naba kuita kampala abadeo for assessment za batu techirunji wasuwa wasuwa Kenya gai wasuwa Kenya nansa na nti akutumi denyo wasuwa Kenya we nansa na ee mami kansala ee nti akutumi denyo kali katukusabido manjibi nebya ebyo kulonda college electoral college zinachi ebyo kulonda parliament bisali wawo babaka betutunulira chevana gama anti chino singa chinaba chize ati nsiku ene tambulira ene ima naba baka ati mgena na wene mba nyigiriza manya numbers inazosi mataringa anti nali wanuni yali anaga anti buli mulonzi afana n'omubaka we katibu ya sindika byayogera byebyo naye nze nsawo position tweyongere manyi tweke kwe gujula kubaje tulaga kati fire namwe mukiraba anti mwegujude kisuse ne twaga twetereze mukiraba namwe msaja inzo tuita mte twaga atumwe wazi mukiraba twetaga twetereze mu position tambulire wamba amaita bamuti babira abantu mwegujju ale katwetereze twetaga solidarity kubabule mwayagala munne kwetulanyisa omusajja ayinabuli kimu so twina fetu kozesa obumwe obujja tuyambo tufula abamanya bugomvu olugegero zokubera amanya gaalo mulimu butalo talo butalimu tugenda bumala obo twagala state house katonda 10 amina tuyanza nyaba 10 sasa jakabaka wangale ampulirizo likomando soda chika ziri mukaga zise kusawe biri ngenda kumula mu katono bwenkoma wo bwenti ngenda kukoma wo ate nensonga zaba subuzi na tuzo tuzitambulire muko dachike zisigazanga makumi ana mutano ate nja kukusibulirawo katonda 10 ampulirizo kula musiza okonyo yanajyo sinzira okulirize mandu so kina na muenda katonyeze biri dakika ngabwe kutegezeza kudakika zino muendeze kusawe biri ndi sawa zine biri ndi na abasubuzi tugenda kutunulira byamfuna na bigenda maso mugwanga mu kisawe kibyo busubuzi nabo Kenya Kamadi avude mu wino umukuba kulembeze beyo nayo cyari no buyinza uri umukuba mamuri assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh bana Uganda mbara musiza nembe bazaje mwereza mu bugubi nadala abasubuzi bobutale bonna obwa government wamu nobo obwa wananyini njagala kulamusa ku bantu be waffe ebutambala enakatoke banzala mama wange ajati Maria munnamuli mukadde no okay mukadde dala naye Mungu akya muwangaziza nsaba muongere obuwangazi okay ne abatuze bonna abakuchaluna katoke nti mbaga le chenkanida Nina Hajat Saka ava mu katale ke wa Kiseka. Kulamuse kwa Hajat. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulamuseza nyo mwena wa uliriza. Aba CBS chinana mwena katonyeze bidi. Aba subu zibu na mkwanga liyona kubanga. Enzonga za aba subu ziziri wa wambu nyo kati. Mukama aba kume. Ziri wa wambu nyo. Ziriwa wamvu nyo watia zasu kawezi ino kubela basubuzi bali mkubo na wana wana jebali zasu kazitia titechari azo girako titechari azo kwa atako ziriwa zibata yo girako zona ngeriwa usubuzi wali alikululwe ngeriwa benandi tuse mchua obutale obutale buli mubango lwalero mubanga pule mubanga tebulina bukulembeze kulembeze bwajibwawo kati ne baleta ba market master abatamanyi chakola abatamanyi musubuzi tebamanyi muntu anyigirizibwa kyali ate nabandi badde babantu oba ba minister ba fe oba ba rasisi oba no mukulembeze wegwanga oshamazi bato wachali amanyi muntu wa wansi nyigirizibwa janyigirizibwamu josanga kasasiro nga abatunda ebintu babutundira mu kasasiro josanga nge ya president yajjawo okuweza omusolo atenga era gikyawozebwa najjawo ebya toyi nosanga era toyi zikyawozebwa kwegamba yo musubuzi kangamo omuntu wa wansi aliwo kubona abona bwe tuva kwabo ne tudda kubana ababaddenga abakuzeemu nenga tukyali kuba obutale bano nga tonaba kuvaayo abo butale balina obukulembeze obwo bwa market master obuva mu KCCA tebuyina mulamwa tebuyina na makuru
Obuva mu KCCA. Yes, njogera mazima. Kiragiro kya president okuzayo butali mu mikono gya KCCA. Oko kwali kubuzabuzanga waluwa benonyeze ebyabwe. Ne babuzabuzo omukulembeze w'eggwanga ne bamukozesa kanjiite ensobi. Kubanga ne wano wendi ku CBS oja genda okugira nti waliwo ebiweerezebwa ku mpewo waliwo abikulira. Abe mu kibinkaga. Hee. Naye gwe wali olabyeyo akatala akali mu mitwalo n'emitwalo gy'abantu. Nga bakugamba mbu bo balonda bulunzi muntu kuva waggulu. Najja nti bamuwadde ofiisi ajja kulembera nga tamanyi mutunzi wa nyaanya, tamanyi wa butungulu, tamanyi kwegamba wa buli kintu kyonna ekitundirwa mu katale, tamanyi ngeri gye kibonyabonyamu. Okusalamu ekirimi katono, abakulu balungamya. Obukulembeze bwe bwajjawo bwe bw'oku ntikko, naye ne babalekera omwaganya, mwerondemu obukulembeze bwammwe ku mitendera egyammwe. Bano batunzi ba nyaanya oli mukama waffe, bano batunzi ba mivumba oli mukama waffe. Ekyo kimanyi bukanya sikibabalekera. Ekyo si bwe kiri babalekera ki nameka neyanziza nabatuwuliriza obutale olwaleero ajati nga bwalambise tuli matigga obukulembeze bwe baalekawo bwa kesi si bwokka. President naku z'omwezi nga 17 ku 11 2022 mwebiri yarambika bulungi mu bigambo bi ya deity directive ne yarambika naga nti obutali bwonna abakulembeze bagiddwawo nebuzeyo mu KCC ekwatagane n'abasuubuzi balambike abasuubuzi abasigadde nga kyagenderera ye kesi so kujie kuregane na fe buterevu wakati yao nga tewali wo broker nga bali bajeo baba jeo naye katwali twakaloka za president nti yachusiza bala sisi nafu ane kamba na achusa ngeteka bali mulagira ne ala sisi wa Kampala wa yune ya wam mchala hindu asimwe bweti yao yabutikidwa bamafia. Bamafia eya kajja. Yes. Omuko mochiara gabago omukatale yali amamido wino. Yagenze namubutikira. Atia. Ngayagala muwa direction. Yengaloza nti ajalukanga abaddewo abadde amulwana. Kati ngaloza nti waneso okono ajja kufuna mu ekigendero ekyokudda mu katale. Ng'omukulembeze president yagaana. Twakira byeko wiki ndoze awedde nga kulokusatu oba ngabubonero kyobulaga nti amubutikidde nti awenjija wiki awedde kulokusatu alasisi wa Kampala Central mami Safiki waliwo ekibiina kiri mu katale ekyabasuubuzi ekya NRM bayikola mu sako kati sako eyo nga baagala okugitongoza ne bayita alasisi ajje agitongoze ekitali kibi alasisi najja mukasera kekamu ne bakubira omushali yali mukatale ajina yakole ki bano ba kwa muntu tachai wabonna mukwano gwo aje kwale muntu ngaza ye mukwano gwo tishira ko mutawana kati mukujja ye yajalo yajja ne mentality ye ne bano babawagizi nti bamukomezao. Okay. Amukomezao eraze abale office bayina mukusiga langi ayingire office. Nembo ango bwe kitalo ara siso wa Kampala Central yafuna akasimu. Nti byoli mu si bakutemu katale la vayo. Na okay. Vayo waliwo kubagana ebikonde. Ngeki bakupaganya ebikonde ono mukyala nga yalo kulaga amanyi ayina batongoza. Okay. Ntono kiya mani nga yatongoza sebo. Twebuza atongoza mu musachi. Kubo ya galo kumanya bifa mu nyanja to bibuza nchima bibuze ngege kati ara sisi bano abapya bakajja nga bagalo kumanya bifa mu butale sikange kuono kokka naja tisaka ke wakiseka nga tebala byaja tisaka wakiseka kubaka tono yengege ewange mu wino nzengege to inza genda ku nchima bakoze sengege bafuna ifa mukatale naye bali kumateka ga mukuru nabiregero yo kati tekali omukuru ya gambi ya lambika bweritu ndi kesi se kwa tobo yinza mukatale
Irambika na basubuza njiba na tambulamu. Irapa wabu kuwata. Echi oku biri. Nebalita market master. E, market master ndi kajisaka cha Gambia. Echi oku biri. Buli muntu ya mgabiri wa mudala. Afune gutia. Gumu. Echi ono president ya damu chide. Mchenda musamfu. Ngabazi mbaka tala kubo chari. Na yu mtu kufune midala ebiri. Chaji alame kwa ino mudala ugu. Ngatuti abasubuzi bate gira gana bonga na bo. Nekati chako miewo. Echo kufuna mdalogo suka mguna. Uwe chiri nyo. Sijia gati market master ya chikola. Na yu KCCA ya chikola. Mwa wino? Mwa wakati jienkolera. Mweze mwa kufuna mdalogo suka mguna. Jienkolera. Jienkolera. Kati president wa yukere bintu yivambi. Bisele bisinga. Babira gide. Babire kao. President tumweti senyo. Laka tumweti kika. Kupa yetate waka. Na ye aloze kubantu abali ku ground agende wakisaka agende ajati saka jangu mbulira twafuna ekizibu mu butala awo president yayingizamu bameja abamaje mwe bali mu butale bamanyi balumirwa mundu tamanyi musubuzi yaina kutambulirako omusubuzo yaina control yiye emu controlinga ngago boina control yemizindalo. Okay. Nafu na kontuwe ya fenga basuzi. Na katibatu yomba meja. Meja bebaga hidi inga. Insonga zobutali. Munu mabasubuzi yomba bakubagana. Baruana. Na yomba gina kupoliso kulipoti inga. Na waga la meka ya nkubie. Polisi na yito muntuwe ya kubie mune. He ingire munsonga. Ngaba meja bakubesimu. Oyo mumute. Hey. Uwe chiri. Okay. Oyo mkone chi. Umuyimu. Oyo mumute. Nga meja ya chikona chi. Meja yosijia mwongiro lwaleera. Newa na agenda yongiro kunte kubusungu kumutue. Kwa nina kumunja kora ji. Okay. Nja kumunja. Haja tisaka. Mwanji. Evini mumerezo zomu kurunga sibi yangu. Sibi runji na akamu. Na yenge chucho na chijaruachi. Ntingabu yonku gambi. Wanomugwanga bulichu ntuchivako mkule mbeze. Katito inza kungamba mitwalu na mitwalu jaba subuzi. Nga joji gamba tojetaga kubera na bukule mbeze wajo. Ok. Tichiri yo. Na hiyo nchike zwa desinka nanga president wabadenga yo. Haja tisaka. Nze mkugambi enti oba wakavayo. Nga president wa mulaze chitufu. Atene waba wadayo. Chine chintu. Ba minister bachi. Sima nyiru wachi. Ekintu kino kyayingira mu nyekyo obutale kiyingira mu baminisita ba RCC ba abasirikare kwegamba ne bitategerekeka obutale buno ne simanyi kiki baabulengeramu olwaleero kwe kutabuka kw'owulirira kw'olaba mu butale bwonna nti abantu abatali abandi badde bakola emirimu emirala gya bagyesonywa ne basalawo ne bajja mu byine emirimu egya wansi ne baberanga levo yabo yokutegeera bakangamba eri walala nnyo eri waguru nnyo waguru nnyo. Okay. Ate ne badire ensonga zabo ne bajja ne bayingira mu butale songa tena obutale bwali buyina okubeera n'abantu baba bali ku levo zaabo. Kati obwo obuvunaanyizibwa babujjawo ani kizibu ky'obutale bwe tugandi kati ani kizibu kwa president yali alagira muganti ebintu bye bitaputwa bulala kati ani kizibu ky'obutale ekizibu ky'obutale olwaleero kisimbuka okuva ndoza ye nga president ngo muntu na ye kizibu ee rwansonga lwaki tafayo kufollowinga kyabalagite. Okay. Kyogamba abakyera bide olunaku lwetwali yo prime minister yaliwo nabanja ba minister bala sisi bonna baliyo teri kubonna yagoberera okujja kate bateeka ebyabwe mu nkola kyebataagala tebakiteeka mu nkola. Okay. Wabula bo kyebawuliranga kyebaagala bachiteka mwukola. Kati sija kuganti ono obono bonna mbatwalira wamu nti singa president atadde alagidi teri lwaki gwe gwalagide toteka mwukola. Bwe kiba kikulemye kyovula atudayo ntugamba omukulembeze wegwagwe tunonya ne mukasonga akatone nnyo kubanga nze ndaba president ku bintu byonna byayogera ku butale. Mukuru lame kanga bwe tuze tubyogera tewali kyebali batadde mu nkola. Market master jebali. Echo si mako. Market master akoze ekyo okujja ko okwonona. Kye kiri kye nkugambye nti tosobola kubeera mu state council. No gamba gworonze abadde
oba mchifochi mstekanso gweno jana omutunga kubantu abatunda enyanya obutungulu biki abatamanyi nti enyanya zino bwe zisulawe nakwe biri zononeka okay. abatamanyi nti toilet eina kubera bweti bonga baina kutula mu ofisi ngatebamanyi na wansi omuntu wa wansi anyigirizibwaki wabula nabo benyini bafuuka ato kubera nti bali mu basubuza ate babatulugunya President weyajja awatali kusoloozebwa sente ate katolwa ero sanga market master ngajjawo sente ngasoloza ne tugenda kati ngabula mu katale akewandikia government keyezimbira no katuka munga market master yaddira obuduuka bo ulira my small bo yali alwanirira olwalero market master na abutunda okay naddamu na abuga bakati kitegeze biragiro bya president teri yaddayo kubigoberera teri yaddayo kubiteeka mu nkola president yagamba nti ayagala buli gombolola ezimbwe mu akatale katale chike bazimbye butale bubiri katale chike bazimbye okawulideyo sente ndoze tezina bakubawo neziri wote zikola tuvula bayo omuntu wa wansali mukubona abana kuba olwaliro ne bogende wa kiseka era wachali yongola baba ina bibakola bazimba kuzimba chi bale voringa naye gwoinzo okukiriza nti no muntu asobola okulevelinga ekifuna kirevelingira omwaka mulamba mwaka mulamba ekitono bwekityo naye sirabanga yo yajja na followinga o idi yajjawo mulundi ni abasigadde bonna abaliyo teri nomu yali azzeewo kujja kulaba ndoza bayite eyo bali ne balengera lwansonga nti twafunye obuzibu nti abantu ba president bonna oba baagala kwesimbawo kuze bwe ndowooza balayika balina ebifo bye baagala okwesimba kati olwalero okujjako ng'omugambye nga president agambye mbawadde obuwumbi 16 mugende mukole oluguudo olwo bagoberera ne bagenda oluguudo ne baluggulawo ndoze 16 bwe ziggwawo nambamalo zisaasaanya ne bazitematema ekyo nga bakivaamu ng'aleetayo diru nti kati kiteezi ye nkugambye n'ofiisi bazireka nkalu nga badduka bonna nga bagenda ku kiteezi nga bagenda batwala obuwunga ennyaanya obutungulu aba KCCA kwegenda ku mawulire obalabe nga bagenda batwalayo bye babatuteyo abali ekiteezi babonaabona babatadde mu gundi gwalolabyeyo Uganda okujjako nti kati byakuswaza buswaza noddira famire y'omuntu abadde asula mu nyumba ye n'obateeka n'obatemera nti kana akafo kakoma bwe kati awo n'obateeka omwami n'omukyala n'abaana n'oleeta ennyaanya n'obutungulu buli lunaku ne mwesuuba ne mutwala obugoye kwegamba kulaga abantu nti banaku nnyo ezo sente president ze yabawadde bwe banaamalanga kiteezi ziweddewo nze president mugamba bwe banaalaba ziweddewo ze yabawadde ezo ekiteezi eyo nayo ddiirwa ejja kuba ekoze eki abantu b'ekiteezi era bajja baleka mu kukola olinga nti abakulembeze kati mu gavumenti ne mu kibuga Kampala bakutuzi ba ddiirwa ze zokka erikula buweereza ekyo kankubulye president ayina okukimanya olwalero ayina bakutuzi ba ddiirwa kasasiro nasiba wantu nasulawo n'enkya n'abantu ne batandika omutundirako ngo gamba tulina abakulembeze mu Kampala neba minisita bakutuzi badiri okera kumacha wago abisoma wano era nali ku radio ngatudde mu moto kabwe nti mukulula meka go abisoma no gamba ba minister na bagenda kulambula president yabawadde sente bagende balambula ekifo we bagenda okuyiwa kasasiro bagule sima baba wadde sente obumbi 16 ne mukuru lameka gobe wasoma twala abantu biswaza ba minister chogama ati ba minister bafe bali be bayina okuva mu office zayo bagende balambula taka president yabawadde sente bagende balambule batambula ne technical bafuka diabe echu chogama nti bebasindika ya bagenda ne balaba ettaka tebalira babone babera mu office ne balinde ebivaayo bali bakutuzi badiru president twali basanyufu nnyo bwe yabaleeta era tubaagala nnyo naye yaleeta bakutuzi badiru hajatimisa mukwano gwo era mukwano gwange era mwagala nnyo naye ate bwaba kutula diru era wonga muvaamu ne kyofa wo onalebo kyofa mwagala nnyo era simu inaako buzibu naye bwatuuka mu kyaddiiru awo tuba twawukana kubanga nze ndi wansi ku ground sijja kulaba bantu bange nga babonaabona nzajja tisaka bantu ndanga numirirwa sijja kulaba bantu olwalero nga babonaabonera ku makubo ne bakola kiseko omwaka mulamba okay nga president yateekawo sente z'eggwanga kubanga olwalero buli ekyogera baga government tekoze
government tekoze teina chekoze chitegeza nti tebavumaganya muntu mulala nenga bobe bali mudiru lwachi awagwa sente webaduka lwachi wano webasoso okuteeka sente tebafayo lwachi omuntu wansi abera omuntu wa wansi nga abona abona gweno gantu market master agenda mukatala ako baleta banganda zaabwe basenga abataata abakojja abana baabwe tukole okunoonyereza abakesisi ne ba minister nze nkubulira buli market master ali mukatali aina oluganda kwaba abali waggulu kwaba abali waggulu bali mu muli kubasolo nze president sagala mulimba kubanga bawulira abastate house sagala mulimba sagala president mulimbe bali na abantu babo bebateekamu babateekamu kubasololeza era bali kubasubuzi babanyigiriza olwalero sente ezateekebwa kisaka gwenzo chikiza gendo jango tukeyo mukulula meka nime kujja bibaga omuchaina naye kati akola byayagala bwogenda yajja tisaka nomuga wayo ekyo kikoze obinga ekyo babikiriranga bakola bwe bati nenze sina buyinza wabula ndi wokulaba lwokuba nti omukulembeze namugamba ate nakola kyenkola kye kyomugamba kyenamugamba kyekyo era nemberanga nnina okumubuulira ekyo kyo bakimanye the president nnina omubuulira bye bazze bakola ebyo ebikyamu kati olwalero mukulula meka nabadde nsinga kwagala ku kyabasuubuzi katono nnyo kwatira mwawo ngenda kukoma mpuliriza emandu sokoli dakiika 28 embeera bwetyo bweri songa z'abasuubuzi green organic kamani wa kyekigimu sekiriko mulimi kyotasanye okusubwa kipakingiddwa mu liita ne half liita omulimi w'emmwanyi kiyamba okukwasa ekimuli okubazisa okugejjesa empeke kiyamba emmwanyi obutakala makoola awamu n'obutabaamu kireriya ate n'okugoba obuuka mu butabi omulimi w'amatooke green organic manure ayamba okugyamu olunnyo okugoba ebiwuka wamu n'okugejjesa omulimi wa kasooli ofuna ensawo ana ku nkaaga obumonde nsawo 10 osobola okuzijja mu ikango kozeseza green organic manure owenyanya mboga wotameroni n'ebijanjaalo n'ebirime ebirala byonna kiyamba okugejjesa okubazisa okukwasa ekimuli n'obutawulira musana green organic manure musange mu maduka gonna agatunda ebyobulimi mu ggwanga lyonna abe Masaka mu maduka gonna Kampala Container Village ne mu Africa One ne Sanja Agrochemicals ojja kukisanga green organic manure yakakasibwa ekitongole ky'ebyobulimi mu ggwanga essimu eri noti 754 noti 4 14 79 oba noti 781 noti 3 nkaga mwemu 95 ojja kumanya ebisingawo abadaraja East African Limited company eze kuyamba gwe muna Uganda kukuna zake na kubalongo sebizimbe emizikiti ya makanisa masumbiru nebirala bingi boza kapetisi entebe mifalisa amategula tilazo wamune pevers okono kusano kufu ilire biku ebienje ubundo emisota nebirala bingi bakulongo seza compound yu wama gwe nilabika bulungi nyo basi gani ranjo wabuli chikacho na basangiwa nabuli chikoze sewa kufamu nga water pumps, petrol engines, silage machines, rice coolers, nebirala bingi basangiwa kuploti 19 jena plaza kruma road esimu kuba kunoti musambu noti noti asatu mobili nkaga munana ana musatu oba noti musambu musambu bili chinana munana kuminabili noti emu uja kumanya bisingawo bakastuma abaffe abalungi tubeba zulu kwa Grammarias Cargo ebanga lino lyonna ate no nawo mpye tukugamba nti mukwano tweyune ku lw'obusuubuzi obulungi omutali nkenyera tubategeeza nti twavudde okujumba ked tuli ku Sasa Plaza level 5 room WB era mu kikuubaawo tewera bira Sasa Plaza level 5 room WB kubira Maria direct ku simu ya China eri plus 86 13 9 2 2 mwemo noti nya chinana mumusambu tukugulira ebintu ne tubikutusa kawooli tukunone China ku kisaawe ne tukulambuza Maria's Cargo kago tumutambuza kumalinda ku 10 mukago kuve China okutuke Mombasa atokuve Mombasa okutuke Kampala zibere na kusatu zokka esimu eri noti 5 chinana mubiri nkaga musambu mubiri tuve mbyo kwe kubagiza tambuze byamaguzi byo ne Maria's Cargo omulimu gw'obulimi n'obulunzi gulimu ebisomoza bingi okugeza ng'emperezi embera y'obuddembi omuli ekyeya enkuba ennyingi ennyo oba kibuyaga ebinza okwonoona ebirime byo wamu n'okutta ensolozo okwewola ssente mu banka n'oziteeka mu bulimi n'obulunzi naye olw'ebizibu ebitebereka ziyinza okufiirayo ebizibu bino byonna n'ebirala bingi osobola okubivunuka singa ofuna inshuwalensi y'ebyobulimi n'obulunzi agricultural insurance gavumenti ya Uganda etaddewo enkola abalimi n'abalunzi mwe bayinza okuyita okufuna inshuwalensi eno mu bwangu ddala batukirire tukiraba insurance company yone kuliyo kumpi webuze ku nkola ya agriculture insurance osobola okukola
okusala okutuufu obaka buno bukutuusibwa Insurance Training College of Uganda ne bagamba nti ensonga zino ze yune second zinga 10 anazoka nkomawo uli ku manduso ampliriza manduso ko lidachika zitambulirira dachika kanzi jabu baka buno ngenderumu tudayo mulundi gumu Honest Estates Developers Limited bano dala musonga zo kugula no kutunda ettaka mu Uganda Balinet States ku rugudo buli rugudo olufuruma no kuhingira Kampala kulwente balina sisa Lutaba Hillview 0 phase 4 nenda kawuka kulweho yima balina mwera Magogo Wakisokona Wakisoka Senge je Mabombwe phase 3 ne 4 ne Wakisogobero kulwega yaza balina Chiwenda ne Manyangwa na Mugongo Sonde nayo balina yo tiza wezo na zirimu amazina masanyalaze engudo nonji nyo ate byapo bya bwananyine emiwondo jabo gisoboka era bakiriza ne kibanja mpola Honest SS Developers Limited basangwa ku Martin Road okulira na Gakan roundabout ku Mankesha building omwaliriro gusoka batuna ne nyumba eziwedde wesige Honest ku lwobuweereza obwamazima esimu eri noti 7725283 obanoti 7 5 8 7 8 8 aba conversion feeds bategeza balunzi benkoko ezenyama mwenanti babalete dakalungu entrako concentrate katabula mumere yanko kezenyama kalimu kalishamu yambo kugumya magumba kalimu ebipimo ebitufu ebya proteins ne vitamins ebiyambe enkoko zaffe okukula obulungi kayambe koko butafulumya kalimbwe mubisi nnyo kino kiyamba okukuuma ekiyumba nga kikalu bulungi enkoko eridde emmere omuli akalungo ka intraco tefuna masavu mangi agayinza okugiretera endwadde enkoko bwe ziri emmere omuli akalungo ka intraco zikulira wamu era ziba zizitowa kyekimu enkoko eziridde emmere omuli akalungo ka intraco musabiti 5 ziba zito kusuka kilo 2 conversion feeds basangwa ku head office yabwe ku plot 5 Coronation Road Road Kampala oba ku matabigabo kwetole gwanga lyonna esimu eri noti 7 8 2 2 8 2 8 oba noti 7 8 7 9 2 noti mukaga nya oja kumanya bisingawo bukenya njagala tumalirize nsonga ezigenda masukumanga tuzogeddeko kumale banga mugenda kulaja na mpaka di mugaba bakulembeze bakutuzi badiru tebakola kino tebakola kiri mubyogeredde banga so what mwa kulembeze tuyinza kuleka yo zogera era ngo mulwadde bwateka yo kusinda tamwina je mudukira kwe kubirandulu nate chobuzaja tintiani avunanyizibwa president yakola ogugwe nze wendoza na ye abatekisa mu nkola yakukatize chaja tisaka abatekesa mu nkola mu kibuga Kampala bakulembeze ekibuga Kampala bonanga saudem abali tekiniko abali politiko bonna kibakola kya kutula diro ne banabya bufuzi bonna kibakola kya kutula diro bemwerondera bonna nabasubira okujja nabagala okujja kibaliko kyekyo kuba ekintu kye kibuga Kampala ekyo butale kyangu nnyo okutegeerwa n'omuntu musubuzi nao lami kwa soo chitegira utu dao tiensonga zo musubuzi zitegira musubuzi obapa bampemu ana unzo kutuso wala munani tiensonga zo musubuzi zitegira musubuzi okay. Netuwe unya nyo mtu aliteki ni kombintu ngebio insigu ya roza anti president ya mulonda namuwa obwa idi namuwa obwa minister namuwa obwa watauni kilaka namuwa obwa lasisi alimeduwa kugonjole insonga zaba subuzi sokati mulikuma vivi mpaka mkamaru wali ya nukula President Museveni nze nyine subi muye nti wadde ebikono ekikono kingi okumutu okako nati wo mutuka kawuliriza haja ti buno wali obatu waladi ekikono kinene nati wo mutuka ka kuba bingi ebibadde bononye nati watu se ku meza ina munyonyora nabisatulula naga ino kino kubera bwe kiti ne bwe kiti ekyo kuri mukatala omwamira meka kyenkuti abasubuza dalabo omwo wino begendereze nnyo ono mchara kwa jisemu kwa anogu wange atani sogena anga akoma akoma o ya ya galambo ukutu kwezi kwezi afune waiti yako leji ngaka saba subuzi ne guanga liona tuyo mchara simu subuzi wakatari okay. Si wachiseka si nakasero si owino president ya afune wa mkukunika na hii atuweso nyumbutari okay. Ala si saba pia nabomba kutira balime kuku kutiriza kumutu president kwa kwa chetu gambia chiri President ya mugoba. Kati gwala sise ya akajia. Wachi wakutisa kumuntu gobagobye. Omwagaza okay. Achi.
Alasisi kolera fabantu, minister wa Kampala kolera fabantu, idi kolera fabantu. Toyanziza nyo. Meji agendo kolera maji. Okay. Aba subuzi balike, obo yinza aba subuzi. Babu tudizefe. Okay. Tudizwe obo yinza. Ebisani konendo za katimuli bulu unji, babi yode yode nakuzino. Okuleka wajati sakeno, ne wafende, walimu wawino wako watu wakamu kusanya nakuzino. Bayola yola. Sijia bawa ananyo. Gwe mulimu gwabo. Wachiri osanyuke muko ntiba yodi. Gwe mulimu gwabo. Tewachia unya. Bagezeza ako. Okay. Kuna ntiba kendeza. Chiza mwesu. Kuchari uo. Chochiru unji. Bakendezeza ako kuchari uo. Okay. Na yenge nsonga yomunda tena kutelera. Yomunda iliwa. Yomukutale munda. Tuwa galobu kulembeze wafe. Okay. President wabanga, uganti president kuwari. Wabanga kuwari. Na mtuwari ya mauri, mtuwari ya marunji. Amabiba gareke. Okay. Ajati saka gambe chino chiba chijemwe chibi batekeyo chirunji. Mwagalabu kulembeze bwa mwa. Aba suwezi badizibwe. Okay. Obuyinza bwabwe wabaji wako emidaraja bwe jibadizibwe. Wabaji wako uimba wabwe wabadizibwe kubanga tebabu ba. Pwezi na yashi majibulunji inga wani yobukulembeze bwe guanga. Nange nwani ya mudara guange. Sabu ba. Okay. Nagufu na mazima na obwe nkanya. Okay. Ajati saka ewachiseka wachafu banayi babi yodi. Sucha ganti wachafu, bayola, kusenzira kumbereri wo. Bayola. Ntichitezi ya yononeka. Nekati, bayola. Bafuba. Bafuba, bakole ekisoboka. O, kawuchirunji ichi. Kubanga waliwo kampuni yeziri, kila tuzeba za nabu gabu. Sima apudil. Tubeba za. Ok. Kanso ya teka we motoka. Awe, chuchirunji. Necho roza kasasiro ye kache chizibu chava na Kampala. Tuine bizibu bingi. Bizibu chibi lala. Watu genti kubasubuza wa sumu semo kufuwa mwotari. Atunya atisaka. Waluwe eshibina eshiri mchibuga chibuga gunji yao bachita Seven Hills. Watu chibulideko. Balongo sa chibuga. Seven Hills bava. Katiba fumu wino. Bavo kulongo sa chibuga. Katiba kuatisa mateka. Batia. Katiba jene ni baganti. Ugomudara guveko. Ono yaba guberako. Seven Hills. Seven Hills. Yes. Hira nzacho agamba. Yajja kumulanganti engoye zo zili mukubo ziyolewo ne muntu noli yabwenti ne mugamba kantu ko yamba dako tumeje kategeza goli wa kuyola mbo ezivunze ne zigenda mukitezi Kenya bukenya ati mwe muri mugwine wa Seven Hills mwe muri mugwogo ne kati agamba nze nje we ngoye wa Seven Hills enforcement ye kole muri muki twagala okusaba kuwasaganya nsonga za KCC manager jali okay. Wa KCC ayawule enforcement ne Seven Hills ne okay. Smart City abalamu kibayino kola tuyanzi haja tisaka abakulembeze abasubuza abasumu semu uko kuva mu butale kali bino jiebili embera beri etia mkola meka waliwo obuzibu obwaze era bwe buzibu obumu abasubuzi be bali baagala okwogera ne president obukambwe bwalabe kololo naye era nga bomanyi nti n'obusuubuzi kati waliwo ababutembeeya bino byowulira pulezidenti yasiikanya abasuubuzi mu state house bano ne babaawulamu bano ne babaawulamu ekyamazima abaagenda baalina ebigendererwa byabwe ebyawukana ku basuubuzi baddira ennaku y'abasuubuzi ne bagikozesanga chansi yaabwe ne batusebwa omukulu ebizibu by'abasuubuzi ne bisigala nga bikola ki nga bikyaliwo okay. Olwaleero tuyina mukulu lameka abasubuzi obulumi obulala bwe bayina nyina ne munange omusubuzi omu ali ku kitanda omwami oyo aludde nga musubuzi wano naye ekimu ku bizibu bye tulina kampuni ezi shipping ebintu by'abantu wano olwaleero container z'abanna Uganda ziremedde Mombasa mpitirivu naye nyina mu kampuni abantu ba mirundi ng'ena abatika mu container kati bwe twakafuna bali ba mirundi ena container zaabwe basa nga bono bwano nefuna loni mu banka n'ogende China n'otika ebintu byo n'obikwaso wa shipping n'abireeta amazima ebintu byo nebitatuuka Uganda nebiremere ewa Mombasa container emu emazeyo emyaka ebiri e Mombasa container endala emazeyo kati emyezi mukaaga genda musanvu nkozo okunonyereza olwaleero nga container y'omwami oyo ali ku kitanda olwaleero pressure gwe zaakubye nga container babanja damage ne storage ye Mombasa dola emitwalo ebiri emitwalo gya dola ebiri obukakafu buno mbuzi je ku transporter wangu okuva Mombasa mu na Kenya mugambi agezeko nga omusajja omwami ono yannumye
okutuuka ku kitanda olw'ebintu bye nga musuubuzi ng'ate ababimuleetera abantu ba wano balina n'offiisi wano era kampuni eyo ngenda gyogerako mukulula mmeka bagiyita transparency mwatuusizza muzeyi godi ku kitanda babanja obukadde 7,000 damage ali mu babanja dola emitwalo ebiri mu lukumi mu lunaana mu nsanvu kukuba twafunye container namba eyo bwe mubuza nangamba naye ezo zikoma leero okay kitegeeza nti buli lwena yongera okuddayo okusulayo egenda kusigala nga bagibanja bukadde 8,000 kati ate waliwo kati eyo ya myezi egyo naye waliwo emaze mukyala na lutaya container yabwe emaze emyaka kati ebiri obuzibu buvawa kati eno gyengezezza kenyo olwaleero tugenze n'okutuuka we yali nga baggalawo baggalawo bo bagamba renti omwami tumukubidde simu ng'alaga ali bweru wa ggwanga kuba waliwo emabegakawo twagezaako nnyo okwogerazeganya naye ng'omwami ono abingambye n'atugamba tumuweeyo ndowooza kati wiiki bbiri nekiwera omwezi kati tuyingidde gwakubiri tugenze okuddayo nga ekintu we yali olidde baggadde nawo ne container ndemanyi weeri container bano tebakirabanga nako wabula zaali package yeze ze yalina mu zaali 8,000 mu bbiri namuleeterako boxi 4 mu namulaga nti ezo nali nzeerabiddeyo ne nzitika mu container endala era nazo ziri mu weya wa house nakawa container z'abantu ate abo bali mu group ekitegeeza abantu bangi abatannavaayo era abatannategera kuba nono naye yalabira kunze namala kabanga nyina sente z'enjagala mpole nanga atawamanya buzibu bwangwako nensaba bannayuganda bannaffe abo abaleetera bannaffe container ababatuusizza mu bizibu mpulidde waliyo bane mu kikuba waliyo omwami eyafudde era lwa container mutuyambe mugende mujeyo container kuba bwe bayakulema nga just transport wa milioni 13 kati olwaleero container etuuse mu bukaddegena mu bukadde 8 eri mu 8 mukamu kubanga omwami oyo yatugamba mbu container ngenda kulwana naye nnoonya sente naye olwaleero yagenze nabweru ye yatumya ye yatikka emaali n'okugijja China baagimukwasa omwami oyo wendabidde nti atuyambe buyambi kubanga yatuuka n'okusolooza ku bantu bano sente ezi ng'abalaga nti container eri mu kkubo eva mu mbaasa kujja Uganda mumpe sente za transport oyo bakulaga baakiriyalinga okuva e China e Mombasa n'okuva e Mombasa paka Kampala ng'era nazazi bajjeeko ebiwandiiko mubirina weebiri byonna bina biraga nti baakiriyalinga era tabyegaana ne message ze tuzirina ogabe company ki transparency naye si yeyokka kati betuyina bali abantu ba mirundi ena nga container tezirabikako bazinoonya tezirabika zikulaga ziri mu mbaasa ziparkings naye okuzijjayo zireeta zituuse Uganda ate bonna bakozesa omuze gwe gumu babalaga nti container mazo gitika waliwo ne oyo mukyala na lutaya bamulaga n'omulaga nti container bagitise ejja era naye ne bamugyako sente zezimu transport okuba ziba milioni 13 bwe ba 40 tujitise eva Mombasa ejja Kampala ne bamuweera sente nazinona ekikulaga nti balabika bakoleramu oba mu mbeera akyeyo kuba omuntu wotuuka omulagira nti ne container ngitise ate nga tojitise omwami ali ku kitanda ekyamazima transparency tubasaba tubeegayiridde muleete container z'abannammwe oba bwe kibanga kiganye mubadde ze sente zaabwe mwekubiddeko enduulu muba buyinza tubadde nyina bannanga babadde batambula wa mukulu wa gundi lameka ebintu bino bitawanya oyinza n'okulema okubaako kyokola naye nze nandisubidde nti revenue kubanga yewa abantu bano license naye bweba efuddeyo okutusoloozaako omusolo ate neetafaayo kugoberera bantu abo ekyamazima kibi katono nnyo kwatira mwawo katono nnyo oli ku manduso ampuliriza emanduso kuli Hajat Saka obadde okyatugamba nti URA bwebanga efaayo kubasolooza musolo ne nga tirondola bantu bano beewa layisinsi kubanga kati bangi
aba shipping banji n'ebisere bisinga baluisayo muntu n'omuwa sente na luisayo container yo nenga gwo musasudde nena akulaga nti damrage gwoge no mukola ki okumusasula nga tetunagamba abasubuze nti government kubanga abamu baadde bali mu nakagamba nti bano bashipa nti nabo bakozi ba government. Okay. Waluwa kuhubisibu kuba down tishipa na yemo kozi wachi o government songa atabo bantu banafe abateka o kampuni zaabwe zibatambulize mali zibatambulize mintu neenga ataba ntuwa ubafu nebi wandi kukuwa mchi mu URA ne URA neta tuwala buvunanyi zibuobo kubange chama zima abantu bajitukiride ne URA kulaganti abo tetubo bainzo kugamba abo mugende mudeo kubawa muadili ingabia mwe nebe bitu kakumusoro batubeira bubi ne tubasaba necho bachirondo uleko okay. Abantu bafude nga bagamba government nenga mbutufu mulimwe nkole mbi nga chiri wakati wa URA nefa abantu tetuina kuatagana URA efa abantu ya tulema tetuina kuatagana na yu teina budebu etu wanti katika njogeremu na abantu bano ngaba wibwe misoro ngaba tuyimiriza okubafu tuyimiriza we gwanga lino echa mazima we tutali katolwa ero abasubuzi ba midwo mukisokula wa president musabi tebabanukula nere bali bagamba ati batutwala kololo president lwe yagamba ati kololo bateka we mbera mbo kololo bamukola ki bamulongosa nenze nakwezo naliyo sasa ngayo bisala baba bakozi bali ba umudembo umuzi baba bamaliriza simanyi nenge chama zima atene waba oba no nze chitu kankule mkula meke chigendo kusule gwanga lino president chata naba kumanya kwe kubera nti yete kaka abantu fetuba itabaka day day abajja mu feno ne bamulimba kubanga bamudeyeza abantu abatali basubuzi batufu ne baba mutwalianga bamulaga basubuzi nenge nsonga za basubuzi tezigonjodwa alina ba advisor ku buli nsonga mulina ne chisanja ku nsonga za basubuzi Ndikati ukugambe president yafuna bakadeide nze sagala kwa kugamba obani obani ne abadde yabemanyi ne batatusa nsonga za basubuzi ntufu ne bamudeza ne bamutwalira apo president naloza nti amalirize nsonga za basubuzi ne nga zisigadde teziriwo ne bachawe gwanga lyonna ne gwanga lyabe ne bali chai ne bawuliranga tebachiyade atagadibera ekintu ekibye nnyo nze kyennandigambye nti bannaffe abo Eshamazima abasubuzi lero bayimirireko ku maguru gaabwe betegereze nnyo kubanga kati olwalero bajja twagala nnyo batusuuta nti obululu bugenda kutandika okay. Naye abantu betunulemu tetukoleddwa tewali kituyambiddwa teri lwaki tulonda abantu bano president mukwano gwe nnyo bwetunalonda president nga tumalanga abasigadde tubalekanga befaako kubanga president egwanga lina abantu bagenda ne bali etunulamu nga balinga abaganti president ali etisomu songa atabuli kitongole kyonna president ateeka wabayino muyamba ndayi nzo kwogera ekigambo nga kiremedde ko ne kigana okukola president go, kati wakimanya ko nti president yagana toit wabimanya okuzisasula kubizimbe kati gwegenda mutoize ekibugo ogenda ogame mbo kiyingira muto sasule toyo boya yisanga amateeka ga lockdown nga akikaka seranga akyogedde tebyakolanga Bali mu byanfuna. Naye mukuru lameko okujjako omuntu wa wanso wo mukatale weno wanso okujjako okunoonya obululu naberanga mukalulu bamwetaaga. Naye tewali kye bamuyambye. Era president njagala ve yatunulire programs ezo nazakoze omwaka guno byonna buli kye yasuubiza batulagewo kye batuukiriza. Okay. Naye nga si lwa kuba nti president senator zitaddeyo. Olaba babaza PDM. Babeze emyoga. Bonna ne bazeegabira n'olaba ka gurupu ka Luganda lumu bwe kati ne bezingawo. Naye bwe babatuuka obaga ne bagabira y'abantu katika nga mu katale ngawo ne bagabayo emyoga egyo ebiri. Naye bwe batuuka zino ze bagabira ab'enganda zaabwe tebazitunulamu. Bajja kuguno omwoga gwe baawa. Ne bagamba ne bamunyigiriza ne bamuteeka ne kumpi ne bamutwala asasule neza abali
Bweba kola mukulura meka. Ababi mubamanyi abo. Mwebali. Mwebali ate choga president yebo ababa agala. Lwachi tano nyanagambo baba na baba anga president ba muagala. Lwachi teba fayone waganti. Emyoga ja, nagabira wano mukampala emyoga atano mumu nana. Banonye gumu kugumu gumu kugumu. Gumu kugumu. Okay. Senteze gwanga balabe wezalaga. Nefa bawi wo musolo batunyigiriza batutulugunya bakulembeze bakutula dilu boba kutula di banaye bano bakutude dilu banabo mulundi guno bakutude dilu nze sinsasira ne president sina na che mugamba kubanga zo dilu bazikutude bamuchayisiza abantu bonna. Okay. Egwanga lyo nali tunulide president inti mubi nenge chamazima gweno mukuru njagala otunulie ko gwegenda ke kitezi nze nafuna obudde bwange ne netwala yo ngateri antuteyo nterenda betendi mwe batadde abantu kana akatundu ka family gundi kano ka gundi okero tya notwalira abantu abo bunga nga muina abantu ekifo kye musobolo batwala mu zino sente ze bakunganyiza wanu nze ntesa zine bilioni zaabwe 10 no mukaga bandi badde bazitwala ne bagamba wali ekifo kye tuina ekya state council edundu katuzimbe mu rumu busatu. Okay. Abantu tubawe babeerawo kitezi tumuba mujemu. Kitezi yena. Okutaba. Asigalenga wachi. Wasite kansa yuweyo kasasiro. Wawe nga bepa mwagala. Ne abantu babaje. Ne kwe no swaza abantu begwanga noba suza mutenti. Toyanziza nyo. Ampuliza kade kaduka. Bokenya kanzi jewo. So kenso me message zinonganya. Zijewo mlondi kukweda chika tusigaza tano. Onage haja tiweba linyo. Oyogeda amazima. Abakozi ba government ya balero. Bali mutamu igenda. Kati obubbi butandikira ku mutwe paka ku bugere mu government erikobo tabba gobero menya amateeka Uganda mpuku yababbi lawyer mugoba nsonga secretary general wa DP aga minister sendege chewanise abakulembeze mu Kampala bayina bitiibwa nete balina buyinza wanowe wali obuzibu onaga mwamira mekwe bali kuwereza okubona abona ku musubuzi tekuli koma okutusanga ayize na kolele bintu wano no musolo gujja kukendeera Kamoga Simon Peter Masajja. Okay onagama nti kale katugene nezo Bukenya sebo wumba umbe chigambe chisembayo meyanziza abakulembeze abali political butubu ogera ku wano kumpewo butudiringa bagatu abavumye ebye mbifunye ko nye mirundi mingi kumbe tuba tubalaga direction bayino kolaji bayina okutambulira ajira gena gena ku miyoga wano kitufu emiyoga babba abantu kati baleso kibaita guru wajulide ko guru kibina ki kikwaliza ko nge miyoga guru simbi ezawe bwayo bazura bachala kuula bachala abatandisi yes. Mirimo ejenja kati bakola bwebati bwogenda yo mu office okuzisabayo nabagamba leta enanga muntu yo eranga bulijjo wagamba leta oyina motoka leta kadi ya motoka ngo musingo oyina ekyapa leta ekyapa ngo musingo kati omuntu ono asokerwako ekyapa yakijjewa ezo sizize kadi ya motoka yakijjewa ebyo tugamba okay. Byetugamba president ebyo kati minister wa Kampala abadde yali abadde yavudde yoda okuba ayinkaka santi amanyi sente bwezino kukola ki bwezino kutambula omwoga guno gonka kasanyira ne gobali ya senteze yateeka yobu kadde bubiri ezize nga saving okay. Mu mwoga naye ogenda okuzisabayo bazi mwa bitundu nga tamuweza ne zakola ki kati abantu president yabateerawo mpuku ya kubiramu banna Uganda okay. Waliwo ensonga eno nga tusibule na kikasigaza bili manye ensonga yako kisenge wejjawo ebako byereeta ensonga yako kisenge yaleza amawulire mu mikutu jange jenjawulo nti waliwo abanene mugwanga lino Uganda abagala ettaka lya ferio bwino yani ne batemwa bali aba basa sikenda boga totia sikenda boga bagala wino kumweza bamazo gabana ne tubagamba nti fimu yetuli okay. Era kaka sabe ulira ero abamu kubanene batusembere dawo bekulubesa kulubesawo bali gabanye naye aga mauli yago nsola yako kisenge yakola ki ensola yako kisenge weta mauli yoga ulirizanga nnyo okay eva mwe kitufu kati baagala kweddiza ttaka lyo wino eryo omuntu asokerwa akono yasigalenga taina wakola ki taina walaga obutale mu Uganda muno president batoga president alagira ebintu abantu bagaana okukola president byalaga tabirondola
Na uli yako wano minister chofanga gama nipake ndoku zimbabu tale buchia bachio kira waka zimbabu meka bate kati nganake busega kaganya okuguru wao baruga ito mwezi oguja buli mwezi kuguru mwezi tegutuka mwezi tegutuka echi okubiri president yaragira banabaga gabe bizimbe byo mu Kampala nti okuongeza center za rent mwale kula baga luwe nsonga yetagisa okay echi okubiri temujja ko bantu sente mu dollar chengana president byateka byaragira tabirondola naye yalondola nge bya covid sente mu dollar bachi azisaba abagaga bizimbe bogezanga yebagala nze nyine duka ku kizimbe ekimu okay bogezanga yebagala namwe ko budo twabutono techi kunyizako bumala budo twabutono songa ziwe ebintu byetuina bana yugala bayina okumanya bayi songa z'obutale zino neza wa ziku atakuba na Uganda bonna okay nawe nga muulie we mitiyana ne wafe butambala nga bwekiri ne kanna bulimu sibula batuliriza ne tuwe ngobuddo obuwerako sibula batule okubanti tumatiza abantu sibula batuliriza semba yo njala kubya banasu basubuze bo wino njo mukyala yekulubesa mukatala ako yagobwa simusubuzi tulwane fena masajja okay. Abantu mugomba katale kafe katonda 10 amina haja tsaka si ula abatuliza ni chikambe chisimba abatuliza abo na mwebale nyaba subu za bali munako nsaba mukama atugumye ate tusaba president mze musaba president nkusaba osikane kuba subuzi ba minister ba fwemba saba muulirizo musubuzo mutufu chagamba abana chiseka mbagala nyo ate sagala muulize mpuli ya simaka tale sika chiseka fwete tuvaawo chiseka wafe era mbere bagumu bamuzimbide fe naka akawola wola kebalimu bwebana abaganye tujja kuyingira buyingize eh? President ajja tusanga muri fere tujja kukiriza myaka 8 je busega eh abakole mangu bwekina abakiganye nze mbabulira banakiseka tujja kuyingira buyingize kibati tukole byetwagala mukamalirize tukoyo okubera ku makubu okay Katonda 10 ogabe kibira kire baba itabani transparency bebali takago bebali takago batkwas balemedde ebintu byabasubuze tubasaba kyekya amazima mukurura mekane revenue tusaberondole okay. Abantu abo kontena za abantu bazifuna ampliza program wetu wetambude Olivia Kwagala mchala lutalo mubwati amazo kutuka na maulire nze karule lameka tudingano lunakulwenja.